bala mwezoka datayagala muntu ali bulungi bala mutasu tayagala muntu asembera mukulembeze bala mwe muntu aine futwa atazi kine mwezo kumati no muntu omugagga bwatyo nti aina mutima mubiwe kuti it is the final channel be in the know kase kusasira bala mu bajjo abitexi ebintu bitabuse mu kampu eyo nasoka ne kwa story ya shibaga kato ya bitandika ngalaga ntu wabaddewo okukyankana na wakati w'abamutwala naye nga kiraga nti bo bagamba President Museveni mutuufu naye abantu abakolera naye eno yalinga bana ya nsimbi filimu egende rolinga ashibaga kato wamala bajjo yaddako bajjo wamala kafe kusasira yaddako oneto dakati okulaba bebekulu esawa yonna bonna balwana balamu bagamba balamu muntu mubi nnyo omuntu gwe bebaza ne bagamba webale esawa eno bamulwana nti mubi nnyo kansoke nkuwe ebigambo bya kafe kusasira bino balamu isoka datagala muntu ali bulungi balamu tasutayagala muntu asembera mukulembeze balamu ye muntu aine futwa atazi kine mwezo kumati no muntu omugagga bwatyo nti aina mutima mubiwe kuti oshegera bana abantu banye bakubye bikona aina n'abantu banye nyiba yigeddeko bemmanya benjawulo okuli bebe cool temula bebe cool okusirika nti aina ekiru nchaya kyagaliza balamu kongo yala mugeddeko nga mpulira twali mu track na mugera kebigambo biyitirivu nyonyonyo balamu bebe cool sente mzee zomu wata aina tezina chezukola okuja ko kuguja zuone ngoye ne dole chenabaza kumkulembeze wa fenti bebi mwe bigamba bisengeja Nebala mwakozo mwle mwlele nyonyonyonyonyo kufiliza industry ya music. Bumuna mwagendele zanyo. Nebadi blaka nyizo kufasendi zebamu gamba tiyazifuna. Washitegeda. Habana baboba babisoro kukwani wabula bunu njiba ashbag kato. Asuguru kubwa bolida mazima. Habana balibu vinyo. Nenga bala mwelebu wa dailinga yeku wenyanga gama mzei. Habana wakule boti. Wanda bakuloti. Nze mwusi nkuze kutu ukawano. Sila banga mtu wa mtu mwambinga bala mw. Nze bala mwukumpula sente. Ziyampula sente ngangenda mkonsati yange. Washitegeda. Yampula milio mzali chenda. Eze mula bezali zebanga manti nusima inze nataka katambi. Bala mwiyazi mpola. Bwamalu kukulechi ituwa tinga achuke mabenganga kulechi lala. Mwishitegira. Bwamalu kumpola sendi mwana musa sula sendi mwana mwuriza mbili yunga chukumi ya bimu musatu. Nini sendi mwana nazimu udiza mkama na nyamba. Na yu umutimu mbila chama nechisimatuka. Nechivayo na ngambo uonye. Senge muru kaya ibade genda genda. Bwamalu kama tagenda kuyamba atina kugira ku. Bala mwiyamutuata kuma chama. Zena ngambo mkulembeze wekwanga. Nemuga mukama wange saba bana bana babafunira ku sente bali bagwa Michael by that mu nyumba kakati na tubasabira bono mulonde gumu bana munaga botwa basabira bana munagamba yeka abawe tige ngatanga yagamba muzenze kankolechi kamba we ononsa sura tamayi muzeyi chabadage na kuwa bana tamayi chabadage na bakolira wazanga ne bade milioni ngachi 10 ni yisalira una bagamba kabawe weziti oba mutima omubi oshitegera nze nachogera Na yati na zote zaatuka, ngabwe zaatuka, ngabwe zaatuka, ngabwe zaatuka, ngabwe zaatuka, ngabwe zaatuka. Bulimuona ya gena nga mutema kusenti. Mwishitegira, omugagwa omuvundu bwati yizuto kubanga, ato kwa milioni, mwana ba mwade milioni, basa tu, agende ye dida, milioni tano. Mwishitegira, nze bala muze ngaze mwina kubusungu, na nina muso nyone mkwasa katunda. Temaina, ichi rungi na ye, ba mbechikono, neta cha agenda. Mkalo mwerovi ya? Ye, bigambo bine bibi, mkama kando ya musa sula. Walo mchala wa mwita Esther. Gatuna na kunyumiza bala mwako mweko kola. Buli muntu abasinga mu NRM ba mweko kola. Duwachi, aine bigambo bingi nyo, aine futwa. Sema hiru wachi bala mutayangali za ngatalina. Kwe vya ndibadabi kolo wabantu wabanaku. Wachitegira batalina. Nezi gamba bala mwede ko, ato li msaja mugaga. Sentu wana chaziko ze saa. Wachileze, to yagaliza. Bo yagaliza na ofuna. Chechisingo bukolo. Bala mutanja gala. Bala mutanja gala yale bumosanga senza mubuza. Na mchawa atende stela kuchawa na mchawa mumutima chena nisabi mkuru bala yagaliza atewe kuwe mumutima guo obere muntu bala mbanji njiba badako sababaji vona badako sana bagama mkua kutusente mgenimu mteke wente mulagi presidenti Muteke uolu talo, mulagenti chini chili wechiti. Ya akula project ze. Na astuali wa mkule mbeze nga zingenda, atenga zifiri za abalala. Chitegeira. Chitegeza mbaju na chitegeza project ya balamu. Kwa pade project, ya. Ebiye intebe vakula mchisenye. Yali balamu. Na
baga mtekewe pressure president ya baga sobulo baita bawe sente sigeza ne bade bakozi era ko ya bala eh ne bala mukama katonda musaso ndabulunji ata abantu bagenda kulaba ko ogwefutwa ogwefebetese abantu abakuchitibwa omuntu bakubira simu ngeno mugo kuchitibwa kubanga ogana ulemba minister bamukubide nagamba uya minister minister gundi asaba sente na kuteka mwandizi free hello hello amana agamba wesija muwa ngamaze kuswazana omuntu gwatudde naye okitegeera ono gundi abantu ababitibwa abobuvunanyizibwa bona nabatyobola nabaleka ngatabaina muwadda katibwa walo mwana alutali ayimba bano baline mitima janjaba bagala tuwaneze mfude ejabo jiba kaluba basaka kungulu atane bafungula majimbi munda ye bala moye nyini bala mwasaka kungulu na yenga munda majimbi gamu jude gamu ye bala mwaz nino mkisa mkiso wange tebaguziza mpeo tebaguziza mkiso wange mpeo aina zari wana gondi kwa feva kaza kusasirono aina katambike ya kola angagamba esende za enyare mwavulamu bunyuma na ye mwana social media eno ndi ya kwefumba omukyalo ono yakola akatambi n'agamba mu NRM waliyo sente. Kumbe sente ezo ze yali alina yaliloni. Kyekyo ekikulaga buli muntu agamba nti nno bamuguze. Ogendo labo okujjako olunaku lwe bamwanjula obulamu bwera tebulina kye bukyukako. Kale ne weebuuza omuntu kyekiba kimukyusizza. Ekyo kyensooka okwebuuza. Kyekiba kikyusizza oyo omuntu. Suubi mululu. Oba butaba na magezi bulungi kwebuza magezi. Nabagamba omusajja eyasooka olugwiramu ddala nti no ye bamufeze nga bamufeze Luganda yenga yawedde eno avuddeyo eritatuuse akomye wakati mu kkubo. Abayaye ne bamukuba gye yali basajja mivule penge penge gwayita basajja mi basajja mi basajja michi. Epenge penga ine ni nyari amu hita. Wanda epenge penge seka kwa aliobati za amanya. Seka nozeze ina amanya agevi kula obagatia. Uhito utio msajyo mkuru ndi basajya mi. Chenga amba okokwari kwevu za magezi. Nageza kukula press conference imbu. Onotro tunse wa mukamao. Esa weno omusajyo legase bambi. Yona ya guwao. Mumululu. Mukula vira watono legase ne guwao. Oyo msajya yogeranga. Uganda ne gamba president w'abantu ayogedde. Esaawe eno n'awusigalo we tamuwulira. N'awusigalo we tayinza kumuwuliriza kyokanga ye mukama we naye agamba muzeeyi olabika leero ky'ogamba. Oli just basajja mi. Tolina amakulu. Oyo baamufera Luganda. Omulala ayinza okubanga yaferebwa naye ate ono teyaferebwa nnyo kuba nebwe yali ku saidi eno era yakoleranga saidi eri mpola mpola nga ine ngeri gyafunamu yali bajjo bajjo ava mu people power na bagamba Bobi Wine ye muntu akyasinze okubeeranga oba ngambe ye muntu akyasinze onyenya amatabi nti buli omu afunye mu Bobi Wine bajjo bano bategekanga ebivulu nga polisi ebisazaamu ogenda okulaba ku byebivulu government neesasula nga balina we bakolagana nabo. Nga goloza bategese Bobi Wine lwa kumwagala kumbe bamutegese mukozesa linnya lye liriko akasente abo nabo kati eno gye baava tebakyasobola tegeka bivulu kitegeeza akapapula ako kakola kikayulika nabo ne basalawo ne badde eri muze kati nzize sente nzifune nyambe nga abantu ng'oyamba abantu ngani nga gavumenti nga ki kirabika naye nga bana yagaana badije maiko baani abenjawulo naye kyenyinza kugamba nti abasajja bano alete mulowooza nti nno bakaaba abasajja n'abakazi bano tebakaaba mbu nno tebaagala bbalamu akakodyo kali wano abantu bano bayagala kuddamu kuwamba social media basiikinga attention olwo babayite bagambe babatuuziza bakkaanyiza baagala kufuna nsisinkana na mukulembeze. Baagala funa nsisinkana na mukulembeze balabe kye bamusuuza. So eno yonna firimu. Yes bala mayinza okuba ayina ebikyamu bye yakola n'abakuba. Naye sooka weebuuze why now? Kubanga social media ebadde yabawummula nga twaba baategeera muno bano they are just useful idiots. Useful idiots bangamba tekivuma. Bano just ba useful idiot. Kati bagenza okulaba ba useful idiots. Bagenza okulaba nga
vibe yabwe weddeko wano ewali omuzannyo ne bagamba tukoze tutyo okuddamu okulaga nti tulina relevance fede tuganye bawa mawulire ne twagala tugabawe mu butuufu bwago omuntu fulufiga mulaba yali nabyakola oyinza okuba tokkiriziganya nabyo naye alina byakola byayinza okubanga afunako ssente bano bo baali badongo bagenda kuyimba mu kampeyini essaawa eno muzeyi teyeetaaga muyimbi kubanga tegenda kubaayo kampeyini za kuba disiko kitegeeza kafe kusaasira akina bebekulu akina big ai baani abo king michael they are as good as useless kibali nawo mugaso kyokkaate baagala okulaga nti balina kye babadde bakolera ekibiina ekibiina kye kiyinza okusubwa senga baba si basanyufu so kwe kwetandikirawo oluyombo lwabwe mu social media lugwemu lutuuke ku bakulu olwo abakulu babayite bagambe bannaaye muli baana bandeemu waaki temukolagana we muba muwulira nti nno balamu yababba muveeyo mwali mutunzeeyo ki mulinga ono omukulu ani ono eyagamba yatunda ekibiina mwali mutunzeeyo service ki okusala okuwagira NRM siri muwagizi waayo kuba ndi munnamawulire I'm just mbeera wakati naye okuwagira NRM tekikakatako NRM kusasula giwagira giwagire okusinzira kwa ideology yaayo omanye nti NRM kino ne kino kyeyagala ekitegeeza erina interests ezimu n'ezange so njiwagira okuwagira people power ba NUP giwagire nga tosuubirayo musaala wabula balina ekirowoozo kyo go for their political ideology obawagire naye bano abawagiza abalowooza nti okuwagira NRM balina okusasulwa balina okulabwamu engeri ey'enjawulo bannaaye mukole amaduuka mukole kiyosiki tujjagula ebintu byammwe tumanye nti mulina kye mutunda lwaki akalulu ba MP mu primaries bakagula 15 mwene baba wa biliyoni baba wazi biliyoni baba wabiki baba we motoka muleeta akalulu kamu kyekyo kye nsiba ngamba nti okugula omuntu akawumbi ndino lwakuba ayasama nnyo kola kwebyo byayasamako waba agamba tewali masomero gakoleko togula kusirisa mumwa kubogwa omumwa wogusirisa omulala nga gusituka tuleke oyayasame ayogere tugambe ensonga ki gyayimbirira gisolovinga bumalo gisolovinga ajja kuba takyalina kyagamba abantu eyo takitiki njiwa just government kuba abantu tebogera mbuno baagalayo akasente kuba baddeera tebakafuna boogera baagala just omuntu abeere mu mbeera ng'asobola okubeerawo nga tamaze kufukamira n'obwoba ompa ssente otya naye ng'osooka kunfukamiza eyo embeera yo nedda simanyi gwe bw'okiraba naye bano abakulu si be boogera balina zino mandwa zezoogera waliwo ababoogeza emabega abalowooza nti balamu bino byagamba muzeeyi nti muzeeyi kamba koleko mwe oli nsasula bagambira nti balamu wababbira njagala muzeeyi balamu naga muzeeyi oyo munsindikire njamutereeza kulwa pulezidenti Museveni kati balamu naye awo wabbira otereeza otya omuntu nga tomanyize wadde bagenda mmuwa kuba oli pulezidenti w'eggwanga kitegeeza an access to any kind of money gy'abayagala gw'oli muntu wa bulijjo business man onsizeemu obukadde bubiri muzeeyi Museveni wesanga andimpadde bukadde abiri gwompa bubiri n'ogamba omwana namutereezezza kati ate webasindika abiri ag'omwana gwe watereeza 18 lyonna n'oba ng'oliridde mwasalawo nanti kutunda myoyo gyammwe let the highest bidder take it just useful idiots siraba abo makulu mu bino byonna bye bakaayana kutumalira budde abantu abaagidde NRM emyaka 3 baali senga NRM yali esasula abantu nga mmwe nga buli muwagizi waayo afuna biliyoni n'emmotoka ndowooza senga tetulina ne tuvugira mmotoka kuba NRM ssebo nayo yayagalwako abantu abaddala ate era wakyaliwo abagyagala bwe basalawo ne bagamba nti no ereseba MP bangi okusinga mu ggwanga lyonna n'olaba nga akamyufu abantu beekubiramu ebikonde abamu ne bafa aka NRM kitegeeza wakyaliyo abagikkiririzaamu senga buli omu baali bamuwe emmotoka ne biliyoni ze mwagala
singa government yeno ba Uganda China wadde esente sagala nakola bintu binyiza wobanga obwongo obukuweereza mbu okuwagira mu byobufuzi olino sasulwa musigale mu ndongoze mukuba kuba n'ebivulu byammwe byali bisala nga baba kuba n'obucupa temulina gye muyimba mwefuula nduno mwagala nnyo ekibiina mwagala nnyo sente era senga ne people power efuna omuvangata kyemmanyi bano abantu bano era bajja kukyuka bayimbire people power kasita bazuula nti people power kati yerina omuwogo gye bajja okgenda bano babagira mbuto zaabwe for God and my stomach just kandekere naawe no story ziramu okujjukiza nti Happy Faces Give a Smile Project jagenda maaso mu December tujja kuba tuyamba kuba naffe abatafunye busobozi ngaffe tufune ku mikisa egyo tugambe December tumuyingire n'emikisa egyo neziramu okugamba nti no tugenda weza emitwalo 10 tuli emitwalo 9 omutwalo ogumu tegusobola Ghana tujja kufuba okulaba nga tugufuna final channel na yeyo tandika okuvimba abaana bangi omwaka guno balinga basatu baana bafunyiza awaadi ezo ne ngamba mama naye ndi mugumu nti we muli nange mujja kunsobozesa okufuna awaadi eyo ati mwampagira okuva ku zero kati wano ku mitwalo omwenda ye munaalemererwa sisuubira. This is the final channel being the no. I'm out.